olw'obukulu bwa Wakiso mukama wange bwe yaŋŋambye ani anaagenda eri abantu bange abewase nagambye gambi maama nzuuno otuma kangende ekole ki kitange ne mukazi we bannake lefana kakuteeko lefana atera okwagala ekinyanja kino kyamuzze okuvugiriza akakibishopu ekisinga obukulu ti azze okutongeza bizinesi senta yaabwe ate n'okudda okutongoza omulimu gw'okugaziya Kereziya empya gye tusuubira nti ejjatuuza abantu 10,600 wansi 4 waggulu. Kale omulimu ogwo Prime Minister n'antuma gwadde gwa mangu naye agutandiseeko ne miliyoni 10 ate tekijja kugaana kwongerako. Nebaza ate mu ngeri ey'enjawulo Prime Minister obadde amuyita Nabbanja. Prime Minister Nabbanja tofa togabye. Ate mwe mukyala Nabbanja olwabeera abagaba ssente bye twamanyira era tandikirawo okugaba ssente zijje nnyingi. Paulo omutume yawandiikira Timoteyo n'amugamba nti olugendo lwange nkoze eki? Ninze eki? Eyaki? Ey'okubeera obulungi. Ssebo ffe nga bannabyabufuzi abatambulidde mu kisinde ekya People Power ekyo kimu naye mu kisinde ekya Democratic Party ekyamazima n'obwenkanya tukkiriza nti kitaffe Dr. Paul Kawanga Ssemwogedde abadde ekyo Timoteyo kyeyayogerako. Tukkiriza nti tuli mu butume obw'okusuuza bakitoofa ky'ogabe bano ekintu kye basitula buli ddakiika nga tebakisobola. Naye mu butume obwo tukkiriza nti twetaaga obuweereza obw'amazima n'obuki kitaffe mu byafaayo era bwe tulijjukira nti buli lunaku agende mu Kereziya n'omukyala saaweemu ng'ali mu Kereziya okujjako mangwadde kitaffe atulaze amazima n'obwenkanya mu by'obufuzi abadde ayitibwa Dr. Paul Kawanga Ssemwogedde. Yatuleze yatufudde kye tuli ate yatukwasiza akati nate twongereyo bano tubagobe mpolampola nedda tubagobe emisinde 26 ebiwala nabo batukwasa ate naffe tugende muki tugende mu maaso siwe guli tugabye abantu bawulira kati kyofa ate ye n'amwaniriza eddanga minisita naye sebo Prime Minister tusanyusa kulaba mu kitundu kyaffe webale mwana mukulu bali tuyitira Prime Minister kubanga abantu bano tubategeeza nti era bwe tubeeraawo tubagamba mukyusa ddyo obukulembeze ne bukyuka mu mirembe nga Uganda teyiye musaayi kubanga webanga mwalaba obuzibu mu kinaana ne mugenda mu nsiko naye kati ate tuli kuki naye tuveeyo sebo bwana mukulu tweyanziza okutuyita era tumanyi ffe wano wakanzala na Wakiso era taata sebo saasubaze nakugamba gwe tutasobolanga nga mukama akkiriza nga ndi mu Wakiso siri bwe lwaggwanga wonna wooli kasita obangoze ewuwo mu Wakiso ate omwana wo naluyima alina kubeera naawe oba bitya naye tweyanziza. Kaka tugenda kumenya Kereziya eno tuzimbewo Kereziya empya. Abamu bayinza okuba nga batidde kubanga eri mu biliyoni nga zizo naye ku lw'obuyinza bwa Katonda ate nga namwe mutukwatiddeko abatulaba n'abatuwuliriza tukakasa omutindo guno tujja gutukako tuzimbe ennyumba eweesa Katonda ekitiibwa mu Wakiso wano. Tubeera nga tuba mu kudaagadaaga bwavu bututta embeera eri bubi ekonome etufudde bannange school fees biki Katonda ajja kusekerera nti kati ono namuwa abantu bano bonna abagezi nemuwa amaanyi nemuwa obwongo nemuwa buki afudde adaaga naye ayagala eggulu buli omu ayambe munne bassebo ne bannyabo omugama atuyambe naffe tulina embizzi eteri embizzi eno eyo gye tuli ennungi etuwoomera naye olw'omukama byatugamba ntituteeka bitugoberera era babituyigiriza bulungi mu katikisimu kati bwenga banja tagendangako mu ssabo wanayawanike omukono abamu twantuze tusinga Katonda muyekkayo mawulirana nedwaze n'akasiriba kaffe owaye bweweekona ng'onyikako kwesiga bitaliimu Katonda tekyamuliko tekyakusoma ku Sande
ekyokubiri oli mulimba nnyo ate olugero ne Katonda noga nti Katonda ne bwazijjako obulago wano naye ng'olimba. Ekyokusatu naye mwe abaana mulongoosa nnyo ndowooza teri abatasoma wano ndowooza mwenna mulabika musomesa omuntu w'ekifo bonna tebasoma bano nga twesiimye abakristu baffe basoma nnyo bagamba bafaaza tuweereze bagende mu bisomesa ebigindi batiki oluusi faaza mubiri afuna n'abacuba ne bava wano ne wali bajje bamuyambeko ku mirimu kubanga muli bangi naye olina okwagala Katonda n'okutendereza Omukama. Faaza banyuza obayita abacuba abavudde ewala ne bajja wano awo nno mwebale kunyiikira naye era wali bannaffe abatagendayo kudinya ne balinda Christmas ne balinda embaga ne balinda okuziika ne balinda okubatiza nazadde kaŋŋende ensomeko leero ne balinda okulaba akibishopu yazze yafaananatya njamulabirawo kwolwo okutuusa walikomawaye n'ojja omulabi engeri gyakaddiyeemu temukyafisaamu kitiibwa abala baagala kubatta naddala nga balina ebintu baganya okufa inginiya kityo nga tagenda bannange notandika okuyiiya kukola ki okumumalawo osobole okufuna ebintu ali naawe noofa mangu kuba bwonoobifuna ate ojja kunywa walaki ate ofiire ku myaka mitono nnyo okusingakaawo gyawangadde totokyasaamu bakulu kitiibwa abantu omalaga baddamu ovuma leero no social media yajja evuma buli muntu nekuyita embizi yabadde gindi yakoze kino ekirala wangi totanga abatemu mubamanya ate battano ngeri janjawulo kyemuva mulaba tulina security kakati etukuuma abasirikale bonna bonna kubanga wabeerawo abazibu abazza okukola ki abakuba bomu kati budde tugenda mu World Cup batulabudde nti bannaye mwegendereze batemuwe bali okutambula buli tugenda buno butuyitamu bwiki banoonya amasasi agalizo tutta tottanga otta banno notta kirindikula abala tutta mu accident ovuga mpa misinde mitidivu nomalawo banno ovuga otamidde olyedde omengo kubagati owetera mu koona tokwata speed limit teriimu tekyalimu motoka nkadde mupira kugenda kwabika kugamba kanvuge kunayamikira eyo Katonda ajja kunyama ajja kutuuka naye ng'ogenda kutta bantu naawe okwetta abala tuttanga tujjamu mbuto kuba n'omwana ayigengira bw'abeera mu lubuto lwa maama aba muntu yennyini atondeddwa okuva lwatonderwa epa ng'omwana aba afuuse muntu wa Katonda ate omuntu wa Katonda abeera ki abeera image abeera kifaananyi kya Katonda kyennyini naye gwe n'obeera nga ng'ojjamu embuto oli musawo wasoma kuyamba bantu babeere balamu naye ng'ensimbi ozijja kujjamu mbuto z'abantu nebakumanyi nti analujjamu amangu dokita gundi ate nga wakuba endagaano nti ojja kuyamba obulamu bw'abantu bonna bonna okubeerawo. Mwebaze bazadde bammwe tebabajjaamu baana mmwe bakubereko mu ngalo. Ne bataata bammwe mubebaze bati bagamba bamamwe bammwe nti bwezijemu jama naddala bataata b'obuvunaanyizibwa abamu yafa kufunyisa mbuto nakubala nti nginanga 3 naye nga tana kyabakolera tabaweerera tabayambi obeera nga museera naye mmwe babuvunaanyizibwa babambaziza bulungi mwambadde bulungi mujja kulya bulungi mwalina breakfast nedda ate bakoze ensobi awo baga mugende mugenzi faaza jagabula wemunaliira nno ngekeye bakoze kanyanguye bannange mukolo gugwemaani abazadde mufaaza mukulabirira abaana bamwe emmere webaletera bafaaza akaana akakuwataako unanga akaana kako yawa otuusa mu kitundu nenagamu nandimusosolo oti lwaki oba ogwana gwesaayala okuzaala ko wakazaala bunaanyizibwa bubwo kalabiriraako munange Omukama yakatuwa bintu byali bibyo abaana okubalabirira tottanga omusse obwongo kasi togende mu ssomero tomulabiridde tomuweredde akuza kukolimagatika lwaki Katonda yantonda
kubanga ogambye okumulabirwa mutadda. Ekirala okwenda, okumanya okwenda. Kale atamanyi kwenda awanike omukono ate mumanyi wama mwesiimye naye bali naye mukulaba ku TV ebyobwenzi mubiwulire ebyobugwenyufu mubirabako ku TV ababikola ebifaananyi ebyobugwenyufu mubirabako obwana buli bumanyi okulimba bwabulendeka bulungi. Kuki kyebutala bannange ensi kyetulaga kaakati ku mikutu, ku ssimu, ku mawulire, buli woogenda abawemula oli akubawogo n'obwana ne budduka ne bumanya n'okumanyira. Musajja omu yalina akaana ke nga kawemula okufaako bufi naye ndoza abakanyumi bamanyiwezaako essomero ndekati omwana ngaawemula banne kufaako essomero lyabawala ne bagamuka tuyite kitaawe. Kitaawe najja nange munange omwana ono ngaawemula oba yabijjawo ebigambo tali ani yamuge mulatadala ekiboko ku paleedi ekigambo ekyasooka kyagenda ekigambo essabo lekeraawo tutegede gibyava kubanga byonna byonna bya bugwenyufu bya bwenzi kanino n'ebisiyaga bizze bigenda tubonoona okufaako bufi biyise mu masomero nawa wonna wonna nga bugamba tetumanyi byakwenda twegendereze okulaba Mukama atugambe kwekyo. Ekirala ey'omusanvu tobanga mwegendereze obusimu abazene mumotoka kati nabo mwegendereze obuli ku bulabi bwamu essimu bazibba, ensimbi bazibba, amayumba kati bamanyi babaza tuli wano nti balika fenna kubba bubbi kubba n'ebigezo kiseveni nayise 10 ku 10 naye nga wabbye bubbi. Ekiddako olekanga okwaja n'okulimba. Ate ekirala leero nga mukazi wabane nina kati n'abakazi kati nabo bamanya okuwegomba basajja b'abaandi ate bakakensa nnyo nabo beegomba n'obwana obuto wa myaka 6 ng'anoonyayo akasatu. Ekyo mwebale nnyo ebyo byonna byonna y'embizzi gye batugaana okulya waakiri okufa naye nga tukoze ekintu Katonda kyatayagala. So Mukama atuyambe okubeera abanywevu ffenna abakulu n'abato okwegana sitaani. Twetaaga amaanyi ag'enjawulo kubanga mulimu okuwaayo okuyiwa omusaayi okuwaayo amaanyi gaffe nga bali abantu 7 baakola ne batagoberera ebyo nga Mukama atuyambe tubeere ekigwa kya Katonda ekirungi. Omukama mwasula mwabeera mugambye Kereziya netugenda girongoosa kugigaziyaako. Twebaza abagizimba abaasooka temubagaya baakola omulimu mu budde bwabwe tugenda okuzimbira. Tusabire tubasabire mwongereko Kereziya ate ekitiibwa esingako nga nnungi. Mukama abawe ssente n'amaanyi n'amagezi okugizimba nga ngumu ng'ate tumala bulungi mu kitundu. Naye Kereziya kitegeeza Kristo mwabeera. Nze Kereziya nze mubiri gwa Kristo. Kristo asula mu nze ayagala okusula mu nze nga ndi mulamu nga ndi mutukuvu nga ndi mutereevu. Nange nyiriza omubiri gwange ng'Efeezi bwagambye bulijjo tubeere balamu. Abooluganda Mukama yatulonda abaana bano bagenda kufuna konfirmansiyo ng'abatume bamufuna bafuna konfirmansiyo. Ate kakati konfirmansiyo mwemutukwa kyagenda mu maaso yali ku Yuda Taddeo ne Simooni n'abatume abalala Petero ne Pawulo. Kati ye Mwoyo Mutukuvu yennyini agenda okukka ku baana bano. Tubasabire babeere bavumu babeere b'amaanyi. Ku lwa Pentekooti abatume abaali beekwese Petero n'abalala baavaayo n'obuvumu ne bagamba ne balangira Mukama waffe Yesu Kristo nga tebatya kufa. Nabano babeere bavumu balangire Kristo mulamu bwabwe. Naffe yonna gye tubeera tubeere bagumu okulangira Kristo mulamu bwaffe. Mu kitundu kino wonna wonna bamanye Kristo. Wakiso abeere ng'atinta
ate tubasabire babeere banywevu bagenda kwetema wano engaliki tibagenda kubeera bakristo ate wajja kuyitawo bbanga bweriti nga ate babivuddeko nga tokyabalabako mu Kereziya nga tebakyasoma obanga batandise okulya embizzi ntegeeza embizzi eri ey'ekibi kyene eyaffe kawoomera gye batatugaana simanyi omukulu yategeseeyo bano bafaaza bemanyi oluusi bwemutafuna naye nateekerayo ku bafaaza beyayise wetwala amangu okasubwa tusabe Mukama atuyambe ebyendagala tubireke nga twebira ku Yuda Taddeewo omutuukirivu waffe mutume atusabire ffenna tubeere balamu tubeere bagumu okugoberera Omukama okugondera Katonda byagala tugondere mbagaliza ebirungi bingi nnyo